Ggwanga mujje, enteekateeka yonna ziwedde. Stage yasobodde okuba ate nga ateekeddwa olunaku olwajjo, era okuzimba kukyagenda mu maaso. Olunaku olwajjo stage yasobodde okuba ate nga ayimiridde bulungi nnyo. Enteekateeka yonna nga bagitaddewo, enkuba ne bwebezza etya ne bwabeera musisi tebakulimba. Chameleone abalino aligyewa, naye nga yo yagambye stage erina okubeerawo. Wakati stage ng'ekyagenda mu maaso, abajjukira emboozi eyaliwo, waliwo omukulu etegeka ekivvulu, bamuyita James Muwaya. Omukulu ono maneja wabannaffe bayita Mula Events. Mula Events bawandiikidde poliisi y'eggwanga Uganda nga bagamba baagala ekivvulu kye bayita Ggwanga Mujje basobole okuba ate nga bakiyimiriza okutuusa nga Chameleone abasasudde miliyoni 150. Gye buvuddeko abakulu bano baali bategese Chameleone okuyimbako ku kivvulu kyabwe kye bayita Wale Wale Festival. Kyali Moroto nga 13 January ku kivvulu. Obudde obwo Spice yalina ekivvulu, Chameleone era alabibwako ewa Spice Diana. Kati abakulu bano aba Mula Events bagamba omukulu Chameleone sente ze bateekamu, abantu bayonoona ebintu olw'okuba bategeera nti Chameleone tazze. Kati abategesi b'ekivvulu abeegattira mu kibiina ekibala bayita Mula Events bakubidde omulanga Martin Okoth Ochola wa poliisi, omuduumizi oyo, ne bagamba nti omukulu Chameleone ategese ekivvulu nga 24 kufuna ssente. Kati tubadde tusaba ekivvulu ekyo kiyimirire ng'asoose tusasula. Bano abakulu abali mu kibiina kino kuliko gwe bayita Abudu Twalibu Karim, waliwo gwe bayita Kiseka Samson, ne Sam Ojokol ne Kirya Ashirafu. Bagamba poliisi bagiwadde ekiwandiiko kino okutuusa nga Chameleone abasasudde miliyoni zaabwe 150, kubanga ekivvulu kye bateekamu ebintu bingi nnyo ebyayonooneka. Okusinziira wali ekivvulu nga bwe kyali ku Moroto Resort Hotel, bagamba nti erinnya lyabwe lyayonooneka nnyo n'abantu b'e Kalamojja basobola okuba ate nga babategeeza obutaddamu kutegeka bivvulu byonna nga tebaleese Chameleone. Kati bagamba nga bo abategesi bateekamu ssente zonna, basaba poliisi y'eggwanga Uganda ebayambeko esobole okuba ate nga eyimiriza ekivvulu kya Chameleone. Bannaffe aba Elgon Advocate be bawandiisa ekiwandiiko kino kyendabyeko kyenkusomera, kubanga basaba Chameleone oba oli awo aba poliisi, naye nga kutegeezaako Lwakutaano Ggwanga Mujje yo agenda kubeerayo, wadde nga byo ebiwandiiko bikyayiika nga mazzi, naye yo stage bagitaddewo wadde nga enkuba ebadde tekyatonya, naye leero etonyeeko. Naye kale kati yembeera eyo okuvaako mu Ggwanga Muje. Abategesi b'ebivvulu okuvaako e Moroto nabo balumye, bakubye emmeeza, bagamba miliyoni 150 asooke zisasula agende mu Ggwanga Muje owulire.